Mombasa, ge masaza ge mbadde nkubulira abiri, counties ebbiri. Okulonda kwa Mombasa kwayongezebwayo olw'obutakwatagana mu bululu nga bwe nakutegeezezza, n'ebifo ebirala. Bwogenda ku Tana River, Tana River waliwo omusajja ono bamuyita Dado Godana. Dado Godana, nja mukuya ku byafaayo bye, wa kibiina kya ODM, Orange Democratic Movement. Tujja genda ku Wajiri, Ahmed Abdullahi wa ODM. Jagenda Masabiti, Muhammad Ali, UDM. Wano wembuuka kitegeeza kulukala tebanabateekako, naye balina gazeti. Mwana wattu, tolowooza nti gazeti eri wano. Bwomala okulangirirwa ne bakola verification nga baleka bakuteeka ku lukalala luno. Badde nkomye ku Wajiri, Ahmed Abdullahi wa ODM. Njagala kutegeeza Masabiti, mu ssaza lya Masabiti ono ye Muhammad Ali. Isiolo mbadde mumaze omukusomera ya Abadi Guyo wa Jubilee. Jubilee kino kye kibiina William Ruto kye yalimu luli mu kalulu ke bajjiramu ne mukama we Uhuru Kenyatta. Meru waliyo Kawira Mwangaza, ono yeesimbye ku lwe kuba namunigina n'asobola okuwangula obwa gavana. Then bwe tugenda Kitui, Julius Malombe, Wiper. Machakos, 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 Wamvinya Ndeti. Tugenda Makueni, waliyo Mutula Kilonzo, Wiper. Kilonzo ono njagala kumunoonyezako, ndaba baali mu famire aba Kilonzo, Bakalonzo. Ono ye Kilonzo naye bali Bakalonzo Musyoka, mujjukira bafuzi mukukutivu. Nyandarua waliyo Moses Badilisha wa UDA, gwe ngereza kulimba lwa Dr Joseph Chameleon. Then Nyeri County, Mutahi Kahiga wa United Democratic Alliance, abo be baleese William Samoei Arap Ruto. Mbadde nkomye Kahiga, netugenda Kirinyaga, Anne Waiguru, mbadde mukutegeeza wa UDA. Muranga, wa Muranga County, Irungu Kangata wa UDA. Kiambu wa county, ono yayisemu bamuyita Kimani wa Matangi wa United Democratic Alliance. Ate Turkana namutegeezaako Jeremiah Lomorukai wa ODM. Aha, bwenkutwala ku bawanguzi abalala ku ssaza lya Bomet, golaba wano ge masaza okuvaawo okukkirira wansi, bano be bawanguzi, bano be bibiina ab'emikago egyabaleese. Bomet, Hillary Bachok wa United Democratic Alliance. Nyongera okujjukiza be bano aba William Ruto. Kakamega okulonda tekwabaddeyo, ne Mombasa eri enaku okusooka olw'obutakwatagana mu mbeera ya ballot papers n'obululu. Evihiga, Wilberforce Otichilo wa ODM yawangudde. Bungoma, Kenneth Lusaka wa Ford K. Busia, si Busia ono waffe, bamuyita Paul Tuwoma wa ODM. Na Siaya, James Orengo, namutegeezaako ODM. Ekisumu, Anyang' Nyong'o, ODM, namutegeezaako. Homa Bay mu ssaza eryo, Gladys Wanga wa ODM. Migori waliyo Ochilo Ayako, ODM. Kisii, Simba Arati, ODM. Nyamira, Amos Nyaribo wa UPA. Nairobi wakyali wakalu okufaanako ne mu ggwanga erya Uganda. Producer Bobo Ntambi ajja kundeetera ku bifo ebirala. Kati Bannakenya balindiridde ani awangula oba ani alangira kuba president. Bifaanaganako newaffe wano, kubanga tugenda okutuuka okumanya ani awangudde kuba president nga bayiseemu parliament bifo ebyenjawulo. Bo bategedde dda nti NUP yaleesebwe bati, NRM Nankabirwa yakubiddwa ne baleeta Nakimwero, nti Kampala Central Fred Nyanzi yakubiddwa Muhammad Nsereko. Embeera awo eyagala okukwataganamu kubanga balonda mu kiseera kyekimu. West Pokot, nkyali kuba governors mu ggwanga erya Kenya. West Pokot lyessaza oba county, Simon Kachapin wa United Democratic Alliance, kyekibiina kya William Samoei Arap Ruto. Samburu County waliyo Lati Leliti wa UDA. Trans Nzoia namba 26 awo ayitibwa George Natembeya wa DAP. Okay. Uasin Gishu County, Northern B wa UDA, Elgeyo Marakwet, Wesley Rotich wa UDA, oyo naye yasobodde okuwangula akalulu ako. Wetugenda ku Nandi, musaza lye Nandi, Stephen Sang namukutegezezaako wa United Democratic Alliance. Baringo ye Benjamin Cheboy. Awo netubuukawo Nakuru, Susan Hika. Bano balonze naye lwakuba erinnya tebanagateekamu. Then Nakuru, Susan Kihika wa United Democratic Alliance. Tulaba natuwuliza okyali ku BBS Terefayina eyaffe. Ndi ku Masengere wano mwaliro ogusooka nga tugenda buterevu okutuusaako ebifa ku Bomas House eri Kenya, okumanya biki ebyavudde mu kulonda akobwa president, nga Kenya erindiridde okumanya ni president agenda okubeera. owokutaano okwata enkasi okusikira wa pulezidenti abana abazze bakulembera Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, Dr. Rather Daniel Arap Moi, Mwai Kibaki, Uhuru Muigai Kenyatta. Katugende Kenya ku Bomas.